Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Munengera mulungi ati mwanza. Sina kusaba kulembeza bannange obulungi bw'abantu bano. Nsiga mutuuleko enda bayita nga maze wa speech. Njagala buli muntu walinga ndaba era nga mpakanyire. Thank you very much. NPP oye! Abayiribi oye! Ndi muyiribi munnammwe ekintu kikitwala! NPP oye! Fellow Ugandans, friends, supporters and members of the National People's Party, our guest, President Kenry Chams the man, my friend, President wange tata wange yankwasa okulembeze, and my fellow leaders, ladies and gentlemen, good afternoon. Today is a historical day. We are not just opening doors of the building. No, we are opening a new chapter in Uganda's political story. A chapter where peasants rise. Where the peasants, where the forgotten are remembered. Where the humble stand tall. Today, we unveil not just our headquarters, but our commitment to the people of this nation. I am honored to stand before you as the first president of the National Peasants Party and the female president by us. I accept this duty with humility, with courage, and with love of the soil that raised me. The soil that raised all of us. But many of us have seen the raise has not come without resistance. I have been insulted. Oh my God. I have been threatened. I have been mocked because of my past. They say I have failed in marriages. It is very true. I have failed in marriages. They say I failed Canada, I came back. It is very true, I did that. Thank you. They have said that I have children in different fathers. Everything is true. Yes. And listen, all what they have said, it is what I told them. So, I know my past more than them. To all the voices that said all that stuff, yes, I have failed in life, but I have never stopped to rise again. You know, it is better to fail, and then you know that I've failed, and then you rise again. So I admit that I've never failed, and I've not stopped, and I will continue to rise again. I am not ashamed of my story. That is why when I go for interviews, I confidently sit and answer that yes, I, Stecia Mayanja, have gone through this. So I am not ashamed. Because it is the story of the millions of Ugandans. You know how many ladies and men that have gone through what I've gone?
I went through? There are very many. So I don't know why they use those. Anyways, we are here to shame them. I am not afraid of my scars because they are proof that I have lived, I have struggled, and I have survived. Leadership is not about having a perfect past. No. Leadership is about standing up when others are knocked down. It is about turning pain into purpose and rejection into revolution. So, I didn't come to seek for applause, no. I didn't come to seek for approval that, hey, my dear Ugandans, I am not asking you to fight for justice. No, I came to fight for justice. I came to fight for those women and men, the market vendors, the border riders, the tax writers, the farmers, the single mothers. I am looking for justice for those mothers that have kids in different fathers. I am going to fight for justice for those that have failed abroad. Our people are there suffering. They are suffocating. But I don't want to show because of shame. I came out and said, no, I don't belong to Canada, I belong to Uganda, and I'm here to fight for you. And for the youth, the National Peasants Party is not built on insults. It is not built on the noise you're making out there. It is built on issues. We are not here to fight people. We are here to fight poverty. We are not here to trade words. We are here to bring solutions. And to those who doubt me, watch the space. Watch what we are building. To those who mock me, listen to the voices of the people who walk with me. And to those who fear me, I know because that is why they are talking, because they are feared, but I mean, we have not even started yet. What a wonderful testimony. And I will continue to speak the truth. Today we welcome new leadership into this party, strong men and women who are not bought by money, who are not driven by greed, but who believe that even peasants deserve dignity. Let this day be a reminder the future does not belong to the loudest. So it belongs to the most faithful. and to all who have supported me, I thank you very much. To those who have insulted and abused me, I forgive you. To the people of Uganda, I will serve. I am ready. We are ready. We are just getting started. Long live National Peasants Party. Long live the spirit of the people. Can't you sing? Ebyobufuzi we bigenda okuyimbira bitinte tuwandiike ebiwandiiko ebipya ebya Uganda tujjeko nakyemalira. Ofiisi zaffe nzigule okuva kati. Ofiisi yange nga president nzigule. Kanjogereko gye muli eri okuva lwe nalayira. Abantu boogedde bingi.
abantu batiisizza abantu bawanza omuliro naye kyansanyusa nti be nabiwulira ate babijjanga mu bye nayogeranga kitegeeza nti nze nsinga okumanya ebizibu byange okusinga bo. And it's very good okubeerayo nga osobola okuyimirira. Njagala mbeera ekyokulabirako omukyala obeera eyo abaana baffe babarepinga ne batya okwogera. Tobeeranga eyo n'oswala okwogera n'otya ebyemabega oba ebizoya kutuukako. Buli lw'oyita mu bizibu kikwongera okubeera omuvumu omulwanyi. Kati nze temulina kigambo kimusobola kuŋŋamba kigenda kunzija ku mulamwa. Nakulira mu katale ekibuye ndi pizza nti nga ntambuza bigere ng'engatto gy'ennyambala ya bituli. Abantu baabana bangi bali eyo bakyabirimu ng'omukulembeze omu yaliko. Tubaze mu batugamba mwe bakulembeze ab'enkya ate tuzze katuwewayo tukole ki? Tulinamu ku majja sebena twagijjuza temulowooza nti nno tetwafunayo sente. Ne Bulaaya temugamba nti simanyi waatusala naye twafunayo ki? Tetuli very cheap nti bagenda kukeera ku makya bagule peasant party ebeeko ogwerwanyisa. Tetulwanyisa omuntu ani kubanga bagenda okujja ebibiina ebirala waliwo ebibiina ebyamaanyi ebyakola ki naye bwe bajja tebabalwanyisa babaaniriza era yose lwaki essaawa zino bakola ki ate kati ffe tuzze mpozi mugambe nti mutukitti kubanga kyendaba agali awamu gendakola ki singa twekwatakwata tujja kujjako nakyemalira naye olaba omuntu ng'avuddeyo aye n'oyagala omuputinge down. I am not that cheap. Nze temugenda kunteeka wansi tewali kigambo kigenda kunzija ku mulamu. Mukama wange president taata yatandikawo ekibiina kye simanyi ludda lwe wali webakiddeko n'oloota n'ogamba nti omukyalo kamuteekeko obwesi through secretary general waffe naye nkugamba ebigambo taata yenze nakyeyombekidde yenze eyalema obufumbo bw'enjawulo. Mukama wange yenze eyazaala abaana ku basajja ab'enjawulo. Taata yenze eyagenda e Bulaaya nenemererwa n'enkola ki sigenda kusoma ngenda kukiikirira buli mukyala anye nga yazaala mu basajja abaki kubanga tewali akyagala. Tanyalinayo n'okubasimu n'ogamba njagala zaale noneno bikola ki bigana mugaana n'omwami aleyo abakyala kyemanyi gye bali abakola ki ababajo nze ntegeera ebizibu byammwe kubanga nange ndi ki. Bankuba kyeyo abali e Bulaaya n'abaalemwa ani asobola okuvaayo n'ayogera obulumi bw'oyitamu okusinga nze yaliyo nennemwa. Nze nkusinga okumanya ebizibu by'oyitamu okusinga bali be mutijjisa. Nze ngenda otuusa ensonga zo nkyusa obulamu bwo so temuggwamu maanyi ate temwerimba nti mugenda kunzija ku mulamu. Nze ngenda okulwanira basinga omwaga kuba manyi obulumi basinga omwaga bwe tukola ki manyi ensonga zesobola okuwa manyi ngensobola okubasakira kubanga ze bwe nagenda e Bulaaya nagenda kunzijanjaba naye ngeri gye nabonaabona ennyo nenga omuzungu ono nkoze ntyo obaako kye mmugjamu neneesiruwaza n'ensoma nga bwe nkola nenoonya buli ofiisi gye nnyinza otuukamu esobola okukyusa obulamu bwa Munnayuganda kubanga bwe nagendera nga ngeza kunzeka imagine nenva mu nsi yange nengenda banzijanjabe. Thank you. Mukazi munnanga ali eyo mwanyinaze bwe nagenda e Bulaaya sajjayo bitabo byokka naye najja ne contacts ngenda kubasakira bakyala bannange ngenda kubasakira banyinaze
njagala okulaba ensawo y'omukyala ng'eteredde. Njagala okulaba omukadde kuyo abakadde bali mu mbeera mbi bali eyo mu mayumba bokka mu busiisira babonaabona. Ngenda kusaka kye bayita health care, health center, kugamba nga omuntu abeeramu ate ne tufuna n'emirimu, abaana abato bafuna emirimu ne bakadde baffe nga babeera bulungi mu kye bayita home. Ngenda kuzibasakira nga ndi National Peasants Party. Ffe tetulina bwe tuzze kulwana naye era tukowola ebibiina ebirala byonna bijje bitwegatteko kubanga omulabe waffe ali omu. Nangirira olwaleero nti National Peasants Party egenda kuleeta abantu abagenda tukiikirira okuva ku LC1 paka ku mukulembeze w'eggwanga. Era nga kwowoola buli omu gy'oli ojje wano, ekitebe kyaffe kiri wano Kasubi ku Masiro, imagine ku munaku kuba naffe tuli banaku. Ku Bwakabaka ffe tuwagira Obwakabaka ne constitution yaffe Act 35 ewagira federal. Era omukulu the man tuli wamu naawe se. Songa kowola yonna gye muli eyo abatulugunya, okimanyi tabagenda kuwa kaadi, olinza okuswala. Come on, wano wammwe mujje ffe n'omulamo guli gumu tulwanyisa Mwami Museveni, twagala tulekere eggwanga lyaffe naffe bapiisa tukole ki tweyagaleko. So makola na MP mwenna banyi buli muntu ng'omanyi nti olina obusobozi tugenda kubanga aba National Peasants Party nga Secretary General bwatugambye nti ku Mande fomu mugenda kuba muzikima ne kaadi bannange weeziri wano abagala okujoyininga. Bulijjo abankubira amasimu ofiisi zigguddwawo ngenda kubeeramu ne baadiminisitota bonna bagenda kubeeramu. Tugenda kulaba nga tulwanirira eddembe ly'omuntu wa wansi, omulimi, bamaama b'omukataleze be bankuza abo bo njafiirawo okulaba nga nkyusa obulamu bwabwe. Abakyala abayiribi kuba ndi muyiribi muvenga n'enzira eno, abakazi b'omu saluni n'abaami bannyinaze, abavuzi ba booda, abavuzi ba taxi, so twegatteko n'abavuga emmere bano babayita baduleba b'emmere. So njagala okuva waggulu nga mbagumya kubanga abantu bange abamu bambi ebintu ebimu tebabimanyiira. Oli akubira n'agamba maama nga batutta. Mikwano gyange tewali musirikale agenda mu lutalo nga tasuubirayo masasi. Nange nagenda okugamba nti kansiye mbeere pulezidenti wa National Peasants Party amaze okunnoonya. Najja bye mukola mbyetegekedde. So sirina kintu kyonna kigenda kunyeenya nammwe abagenda okumubeera njagala mbeere bagumu mbeere banywevu. Eggwanga tugenda kulikyusa nga tukozesa akabonero kaffe akape. National Peasants Party oye! Egundi yaffe egamba nti Peasant power, we are the power. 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 Teri muntu agenda kutusa wansi ate bakikola olw'okubanga balaba ndi mukyala mukwano. Yindi ndalika nina ya musajja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nisabanga Secretary General we yagambye